abafe okuwambibwa kwa Alpha Conde kuno kwabadde kutya wanowe nkuyingiza wasava ogenda kutegeera ebyomunda byobadde tomanyi ku masajja mukulu ono Alpha Conde inside attack eyakolebwa oba kiki ddala ekyali emabega wa gavumenti ya Alpha Conde eno okuwambibwa bino byenkuleta mukwano gwange byamunda tuteekateeka programu eno tujiteekateeka tulina gwe mbirowoozo amambuka n'amaserengeta ga Alpha Conde kkiriza tutunuulire amaserengeta ga Alpha Conde akadde nga kasembedde yali ategedde konti ddala kituufu bano bagenda kwongera okulabika nti mukwano gwange bamukwata tugenda kutegeera Mamadi Dumbuya ono yali musaale nnyo gavumenti ya Alpha Conde okwongera okulabika nti mukwano gwange wambibwa oyinza okwebuuza dala omusajja ono eyali alina amagye by the way nakino kanti kutegeeza Alpha Conde y'omu ku bakulembeze ba Africa ababadde abakulembeze ba Africa nga basinga okukuumibwa kubanga asimattuse okuttibwa kwa mirundi mingi kankutwale nze okwebuuza nti naye ddala Alpha Conde ono bamuzingako batya naye ddala mu bwangu obwo ag'omunda gatutegeeza amaka g'obukulembeze bw'eggwanga erya agali amaka g'obukulembeze bw'eggwanga erya Guinea Alpha Conde mwe wangalira mu kibuga ekimanyiddwa nga Conakry eno alinayo olubiri mu kitundu ekimanyiddwa nga Kolum mu kibuga ekimanyiddwa nga Conakry eno ye wali musajja mukulu amakaago oba amakaago obukulembeze bw'eggwanga erya Guinea ono nga ekikomera kye kyonna kikuumibwa bapiganaja abayitirivu mu koridozi zonna kyoyinza okulaba kuliko surveillance cameras kuliko okuliraana amaka ga Alpha Conde w'abadde awangalira nga president w'eggwanga erya Guinea waliwo barracks battalion autonomous security nga weeri awo ekuuma omukulembeze tugiyite BACP nga weebali awo wapiganaji waliwo kampo namba y'amagye emanyiddwa nga Makombo wano nga si kyangu nnyo kwongera kulabika nti mukwano gwange openetratingawo otuuke ewali omukulembeze w'eggwanga wano nti si road blocks zoyina okuyita kuba checkpoint zoyina okuyitako okutuuka Alpha Conde waali mukwano gwange nga kilometers weeziri z'osobola okulabika nti otambula wabula munnange kyoyitayinza na kusuubira engeri enteekateeka yonna gye yakolebwa okwongera okulabika nti ono bamutwala oba bamuwamba waliwo checkpoint sisatu okutuuka ku checkpoint esembayo oba tuka ku gate ekuyingiza mu lubiri oba mu maka g'omukulembeze w'abaddasula Alpha Conde oyita ku checkpoint sisatu naye nga checkpoint sezo satu babuwuliziganya enkya neggulu okulaba president ono abadde amusuubira yaani kati ejirikuuma president BSCP battalion eyo yonna basoja abo bali royo nnyo oba bali royo eri president amanyiddwa nga Alpha Conde wacha na wancha enteekateeka zongera okubanga zikolebwa oyinza okwebuuza noga nti bano bonna bonna bano babazingako batya Mamadi Dumbuya n'aba ne bapiganaji baayitawo okwongera okulabika nti mukwano gwange batuuka ku mukulu bafuna training gy'oyinza okulowooza nti ddala kituufu ye yesaanidde okukuuma president w'eggwanga erya Guinea kubanga eggwanga lino erya Guinea musajja mukulu yali amanyiko ku byokulwana Alpha Conde era yalina ttiimu gye yasaba ey'abapiganaji esobola okulaka nti emukuuma baamanyi nti bano bali royo gyali abamu ku ba bodyguard abamukuuma Alpha Conde y'omu ku bakulembeze wa West Africa ababadde basinga okubeera n'olubiri olukuumibwa nga bw'ogezako kompyaninga n'abakulembeze abalala ono nga yakyasinze okubeera n'abamu ku ttiimu esinga okuba ng'emukuuma Alpha Conde munnange ekiro emisana Alpha Conde nga wabeera guluguru yeebaka naye n'amanya nti abaana gye bali abongera okulabika nti mukwano gwange bakuuma Lieutenant Kano Mamadi Dumbuya ono yajja mu base emanyiddwa nga Akaleya mubese manyida nga Kaleya eri wansi mu maserengeta g'eggwanga erya Guinea ziri kilometers 85 awe n'omukulembeze wasula wabula time yatuuka ono yasobola okulabika nti okola organization bakola organizing nafuna abaana bapiganaji Mamadi Dumbuya ali kilometers 85 mu maserengeta g'eggwanga erya Guinea ateekateeka team enene ateekateeka trucks ezaba maji ateekateeka taxi
atano nikujako pickups nga za byamaje nga zino ziriko zi machine guns nga mpitirivu we yazija wona jukiranti yali akuma amaje yali akulira amaje gwange lya geni ateranga yomu kuba guard abakuma president we gwange lya geni wabulanga Alpha Conde alina mube yalonda mu bakaliba naga nti bano bange ba munda nti lwadde Mamadi Dumbuya ono mulina naye nina mu abange bengama nti bano munango geno kokakana bano batanduko kole nteekateeka alina zi machine gun zirizi emundu zimusise kulanda gu batanduko kulabika nti munange bajja mu kitundu ekimanyiddwa nga Koromo sawa zitandiko kwera nga bbiri ez'okumakya ana abamu bafande bali tebanna bana kutandika kula kanti mukwandu gwange bagugumuka lieutenant kanu atandika okuideploying abaana okwetoloola balakiseno yonna eriranya makago omukulembeze bwegwange lya geni Alpha Conde Mamadi Dumbuya abaana ba yongera kula kanti asindika basobola okwetoloola ekikomera kyonoba district president mwali ogendo kokakana mukwandu gwange bali baweranga ndoza bapiganaje ngabitano abali bamaze okulabika nti dala kitofu bakiririza mu musajja mukuru amanyidwa nga Mamadi Dumbuya ogeno kukakana mu kitundu ekimanyidwa nga Makombo we wali camp ene ya maji presidential guard enforcement weri ngabo tebasobola kuvawo we bali bakali babagate tusobola kuvawo ngabano abali mu Makombo camp for prevent to prevent the presidential guard bali bawera andoza bali wakati wa lunana mu lunana nkaga ngamu babiri nga we bali awo bali trendi bulungi bufalansa yabatendeka Israeli yabatendeka nga we bali awo okwongera okulabika nti mukwano gwange bakuma nga bali nebyo okulwanyisa byonna naye time yatuuka nga bomanyita akaseera bukaba nga kwongedde okulabika nti mukwano gwange kasembedde nga sinaba kulabe kanti makwano gwange kumuzamu tweta go kongero kulabe kanti utegera Mamadi Dumbuya ayingira atia daladala munda mu bisenge president jiali Konde mwali mu maka bategedde nti mwali ogendo kukakana Konde yali afulumye ko ku mugwanga lino erya geni wabula nasobola okuddanga alina abagenyi batekera tekero kulabe kanti makwano gwange bakoma bajja Yaina mikwano jeba nasibe gwange lya Eritrea ne banasibe gwange lya Italy baliwe bali wano okongera kula kanti bogeresiganya naye kugamba bakora enteka teka nga waliwo omukoro gwino kutegekebwa Alpha Conde yali agenze kwebwirwe gwanga afuna obujjanjabi ngo bulamu tebutambula bulungi nasobola kulebe kanti akomawo ono mukudda mu kibuga kona kure akomawo nga alina abagenyi bayino kutegekera nga abagenyi bano bajja kujjanga ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omwenda mwaka 2022 mugumu munango geno kukakana na mukadono w'emyaka 83 Alpha Conde Alpha Conde awangalira mu makage karikatu gwamengo omukyala abadde tatira kubeeramu mukyala abadde tatira kubeeramu ninga wali amakagano Alpha Conde mwasula abachaina be bagazimba mu biseera bya Lasana Kote Mubisere bibi ala sana kote yaliko president we gwange lya geni bebazimba makagano bali basajja bamanyidwa nga abachaina abachaina bebazimba makagano eno Alpha Conde yala asula mu makagano no mutabaniwe amanyidwa nga Muhammad nga bawanga asula mu naye bwe batyo katogeno ko kakana time yatuka wali wente katekeza lizonge dokulabika nti mukwano gwange zikoleddwa nga Mamadi Dumbuya mazo kuzinga kategedde buliona move bwe ino kubera oba entambula bwe ino kubera mutabani wa Mamadi mutabani wa Alpha Conde Muhammad aina mukwano gwe we bali ewaka nabalala nga mukaga musanvu bali mukoza wungo ye ba bodyguard we bali bus station inze batunulide olujiro na batunulide embere yo nanga bwe enzigi zonna cameras we ziri bali we bali aw batunula ogeno kukakana emundu netandiko kubanga eseke buka emundu yatandiko kukosese buka nga bamazo okusalako ekibuga ekimanyiddwa nga kona kure abaana bonna abasinga bali bamazo okukiriza musajja mukuru amanyiddwa nga Mamadi Dumbuya bano ne basalaka amaku amakago obukulembeze bonna baze bali equipped bulungi emundu netandiko kubanga etokota lieutenant kano amanyiddwa nga Mamadu Alpha Kaloko
ono yali akulemberamu ejje yali lukuma president wa gwanga erya gini nadala okwetola district wali president amakage omwegali bano bewamu kwaba abaso kokufuna fire lieutenant kano mamadu alfa kaloko oluye yafira ku sport gobaso kabano kunyugunya bagino kulabanga gudde masaganti ha embere badetia bonane baba sona mungeriemu abamu ne bakwatibwa bado mukongera kulabika anti bakwatibwa waliwo kuwanyisiganya amasasi okuva mu ba bodyguard abakuma president 20 presidential guards batibwa bine mubadete mubimanyinga bya munda kano yomaiba kamala ono yali commander nga yomo era naye akulira group M ekuma president naye natibwa bano geno kukano ganti abamu kwabo abali baongedde okulabika nti mukwano bakola batekawo okugamba okwagala okulemesa emundu noyengera okulabika nti etokota amasasi ne gakuba girasi za mayuba ne ziyike za madirisa ezo enzigi ogeno kukakana kusawa munana ezakawungezi koluna ku mukwano gwange bwigwacha ninako z'omwezi 5 omwezi ogw'omwenda 2 mugumu ne bakwata Alpha Konde jebubuddako katono Alpha Konde yali yayogera ebigambo n'agamba nti siso nkimanyi uliriza wana bakulembezi ebimu baba bimanyi yagamba Alpha Konde nti nkimanyi ndi kwatibwa amaje gali nkwata neye siri wambibwa bwemba wakutibwa nditibwa amajenga gegankubya amasasi neye sisobola kuwambibwa kikafuwe kigweggala mberi koni sisobola kuwambibwa ng'amanyi nti byakuzannya abaana baamusalako yali ali mu nyumba ali mu kitengi agenda okulya ng'amasasi gatokota nga tatyalina kyakudda ne bamugamba sawanse mundu toyina ako wakuzza kuwalala ne bakwata ng'abakwata kapusi ninga gwe bakwata president abadde ne bagad ne bamunywa Alpha Konde ku sawa 8 ezemisana nga naku z'omwezi 5 omwezi ogw'omwenda 2 mugumu Alpha Konde ne bamukwata ne bamugato bakoca oyogera naye nga ayina ebigambo byayogera nti tali abapiganaje baliyinza okumutta naye tebasobola kumuwamba Alpha musajja mukuru Alpha Konde ne bamukwata.